Na mwandu wa mugenzi Abdulwahab Katende owentinda akedde kwesula mu julume nagala geti ya kizimbe kya bba omugenzi nga wano wali yafisi saka essomero lya wefu ne driving school ngenta weva kumutamusasula nsimbi za bupangisa nyambe manaye mama na panja oyamba wana mwandu jina chikata museveni abana bange batudde ekyambiye lonjikutte nkinyina kufira wano ku geti omwami yandeka wano yandeka mu maka gange naye siraba lwaki ntuluyigunyizibwa banaaba kikwatako munyambe tutukidde mu kifo kino nga geti esibiddwa n'enjegere saako namwanda okkuba emiranga Kumera kyabano kisagana ne kya minisita omumezi w'ebyettaka Sam Mayanja era ng'abayizi baadde bakonkomalidde wabweru nga tebamanyi kyakuzzaako. Wabula tukizudde nti enkayana kw'ani alina obuyinza ku kizimbe kino ziri wakati w'omukyala Nantongo Zaitun ne Sarah Kakooza Katende nga bano bombi baali bakyala ba Hajji Abdulwahab Katende eyafa nga talina gw'alamidde wano wabula ng'ennyumba eno erimu omukyala Nantongo Zaitun. Kubanga mateeka twagenda mu Sharia law. Sharia law negoba omusango negamba nti bwe yagusala abakyali bamativu ne badduka ne bajingirira ebipapula bye bajingirira olwedde nga nze nyina ebipapula ebituufu. Omukyala ono akubidde gavumenti omulanga ssaako minisita y'ettaka okumudduukirira ono ekikomera kye kyawukana n'amaka ga minisita w'ebyettaka Sam Mayanja. Minisita w'amataka mukubira nti muzadde taata nkulamusiza ssebo nkubira omulanga n'akugamba yingira mu nsonga zino onnyambye otherwise tuli mu struggle n'abaana bange omwami bwe yandekera. Namwandu Nantongo Zaitun alina abaana bana nga bonna bakyali bato nga bano tubasanze waka nga tebannaddayo ku ssomero. Nze Abdulwahab Katende abaana tebannaddayo bazeeyo ku ssomero kati ffe tetunaba kuddayo. Tubadde kyetufuna income kubanga twali twarentinga ekifo twali twalina abantu bwe bakiwala kirentinga but district were not paying money tebali mutusasula ssente ate nga they're giving one side of the party. Bwe tubadde twogeramu n'akulira abakozi ba wefu ne driving school ku lukoma lw'essimu ono agamba nti endagaano gye bakola n'omukyala yeviiriddeko bino ensimbi alina zisasula walala so si wa mukyala. What is the agreement all about? Siwa Jonathan munnamateeka w'omukyala Nantongo agamba nti ensonga zino zikyali mu kkooti naye omusango tegunnasalibwa wabula abaana beetaaga okufuna omugabo ng'ate abakulu baabwe bo baagala kubyeddiza ku kifuba. Bwe twafuna judgment yeeyo eyasalibwa expert yeeto ya participating on proceedings ne tuteekayo application y'okusetting aside judgment yeeno mu High Court Family Division e Makindye. Omugenzi waleka abaana abo abaana bayina beneficial interest gye bafuna ku property. Ono agamba abantu b'enjuyi zombi bagezezzaako okubatuukirira ne woofiisi ya rasisi wa Kampala naye beebuzaabuza ku nsonga zino eno. Akuuza mukyala oli omulala bo baategeeza nti application eyo weeri era baategeezebwa na mu kkooti twalina oluvannyuma lw'okusala omusango baateekayo application ya execution so olunaku lwe twagenda mu kkooti nategeeza registra mu maaso ga waloya waabwe yaliwo ne bailiff yaliwo kitwataddewo okusaba kwaffe era registra yakutunulako naye kubanga okwo okusaba jaji yakuwuliriza. So we are waiting for the date from the judge.